Ku Lwokuna lwa wiiki eno, ekibiina ki NRM lwe kisuubirwa okulonda akamyufu kaakyo okufuna abo abanaakwatira ekibiina bendera mu kulonda kwa bonna okwa 2026. Ab'e Bunyabugulu mu disitulikiti y'e Rubirizi nga bakomekkereza kakuyege waabwe bakoze wawamu bonna basatu nga bwe beesimbyewo. Mu lwokaano luno mulimu John Twesigye Ntamuhira, ng'ono yakiikirira abantu b'e Bunyarugulu mu paalamenti mu kiseera kino, David Tugume Katureebe wamu ne Cadet Benjamin Butoolo. Bano bombiriri baluganda. David Tugume Katureebe ne Cadet Benjamin Butuulo basabye abalonzi okubeesiga nti bajja kuleeta enkyukakyuka ezibadde ziremye obukulembeze obukadde. Babuyogedde, naye abantu bakyali mu maziga gaabwe, bakyakaaba, kubanga ntino bano bagendayo tebakyebandeeta kyamaanyi. Abamemba ba palamenti baffe, naddala bano ab'e Bunyarugulu, abadde agenda mu palamenti n'abeerayo ne yeebakayo, tajjangako kulaba oba enguudo zikoleddwa bulungi oba mala bagitaddemu. Ye omubaka John Twesigye awakanyiza ebyabano, atubuulidde nti enkulaakulana nnyingi zaafubye okuleeta mu disitulikiti, nga kati yeetaaga obudde n'ebirala abimalirize. Amalwaliro gaffe emu tetanaba kutambula bulungi, enguudo zaffe ezimu tezinaba kutambula bulungi. Eyo njageza okulaba nti ebino bikolebwa, bimalirizibwa. Kyokka abatuuze balumiriza abakulembeze baabwe okusiba ekitundu kyabwe emabega nga tebatuusaayo nsonga zaabwe, nga bingi ku byabasuubizibwa tebalina kye balaba. Twine emihanda, twine enguudo nungi, twine amaizi, amashanyarazi tugiine, amarwariro bongeremu obuheereza, n'amasomero bongeremu kukwatiramu. Amashomero gombekire kubi, enguuto kuruga kuza Kinoko kufumukira Bushenyi, ogwo waabire ariho tiine eki yakoze. Aratuyambe n'ebitutakweyamba, akongera n'okutuhabura amagezi makye agu twine, akatureetera amagezi nitwe tukatunga entungo, tukashomesa abaana bitu nabo nyenkyakare bakatugiramu ab'omugasho. So nitusaba abebembezi ayaba yazireyo weena abasike kuyamba abantu barubirize enguudo, amaizi, amasanyarazi, byona babasike kutuyamba. Twena bashemeriire kuba nibatukwata bakatufaho twena twena nk'oku kuba nituba twabasindikireho kugira ngu batukorere ebintu ebitukora ki ebitukwenda kandi ebitutiine. Avunaanyizibwa ku by'okulonda mu disitulikiti y'e Rubirizi, Mathias Newamanya, atubuulidde nti abeesimbyewo bakkiriza okwesondamu ssente basobole okukola kakuyege ono. Nga famire tulabirire security yaffe, okutandikira ku bawagizi baffe nga bakandidate, okudda ku muntu wa bulijjo ne security yennyini, okulaba nga kampeyini zaffe zitambula bulungi. Okusinziira ku Niwamanya, mu disitulikiti y'e Rubirizi bawandiika abalonzi 94,429.